reforms endala ez'enjawulo okubanga zijja mu mbeera eno nga reforms zino ziteekebwateekebwa omukadde waffe Norbert Mao ate waliwo ekipya ekizze treaty bwe yafulumye omukulu n'agamba akulira amagye n'agamba nti ye takyayagala kubeera nga yeesimbawo era mu nteekateeka eno ayendoosi nga kitaawe butereevu era ali mabega we mu nteekateeka eno. Lord Mayor avuddeyo n'agamba nti bano nno bandibanga bateekateeka ku okwongera okutubuzaabuza oboolyawo bino byonna ebigenda mu maaso. Endowooza eri ki naddala ku statement ey'omuduumizi w'amagye g'eggwanga? Tosobola kutegeera biri mu kampu y'abantu abakola by'otategeera nga nabo tebabitegeera. Tebabitegeera. Ebbanga lyonna abadde atugamba muganda wange oyo nti kagwake ketonye kubauti kwali si kubeerako bubeezi ajja kuwangula ajja wakati wa 2023 n'asatu mu bumu. Treaty yafulumye lwa kumeka? Katinga kwa kusatu sata Debra z'okutambula ennyo batugamba nti okuva ku lwokuna bemusobako ng'amaze okusisinkana kitaawe. Njagala okusaasira abo bonna abalowooza nti 2026 Muhoozi ajja kubeera ku ballot paper. Museveni ye muntu atayagaliza, kabeere mwana we asobola kumwagaliza so nga byonna nga baakoze byonna ebisembayo. So nze nalaba nti tekijja kuba bwe kityo. Naye olina n'okukitegeera kino nti Museveni ng'omuntu yamanya nti nsobola okubaako kyenkola omwana ono ne mubuzaabuza ne muwa ebitiibwa mu magye. Mu Constitution Defense Forces za njawulo. Police baagigatta mu Defense Forces, kyobala baagiyita Police Force. Ate nga ffe twagamba ebeere Police Service. Ne prison nayo baagifuula era ogenda okulaba bayina joint security meetings briefings, security briefings. Prison zijja ne prison police zijja kati Museveni yaddira police nadira prison n'amagye byonna n'abigatta wamu n'abiconglomerating n'abituuma force yes defense forces. Okuva edda nedda omuntu akulira amagye yabeeranga army commander. Jukira ku mirembe gy'abajeno Tumwine Salim Saleh Mugisha Muntu Jeno Katumba Wamala etc. Bwe yamala okufuna ekirowoozo nti mutabani wange natera okumufuula komanda wa magye n'akyusa n'erinnya n'ava ame komanda n'afuuka CDF komanda defense forces. Era ky'ova olaba nti kaakati ekiseera kyatuuka nga amagye bwe googera prison stadium era emenya n'etteeka. Ojjukira e Masaka nga tumaze okufuna bail y'omubaka Ssegirinnya ne Ssewanyana kooti eragidde bateebwe. Museveni teyakaluubirirwa kulagira prisons kukwata basibe be bamugambye okuta n'aba handing over to the military. Military n'ebavuga n'ebatwala n'ebateeka ate ekigo. Olidde ebyo byonna bubonero obukulaga nti tugenda mu katabanguko kubanga abatukulembera bennyini batabangufu. Kati ono bwe yawandiise ebyo abantu beekanze, Museveni yabagamba nti abantu babadde bawagira mutabani we mu kibiina kyabwe ekya PLE nti bonna baleebeesi nsowera banoonya byakumubbako. Era n'agamba ye abalaba abatunuulira nga abalaba era nga nabo bakkiririza ddala nti omutabani agenda kuvuganya kitaawe kagwake ketonye nga nabo bakkiriza. Ensi bw'eba egenda okutabanguka ettaka teriyiika nga lye Bududa oba nga kasasiro w'ekiteeze. Etandikira mu bannannyini y'okutabanguka mitwe. Nyina abantu benda baddenda bawoga bagamba era kyo kikoze bulungi nnyo era tubadde tumumanyi nti oyo muwagizi waffe
Omuntu ali mu majenga akutte mundu ayambadde ekyambalo kya majenga constitution emugaana okwetaba mu by'obufuzi ebyawulayawula mu bantu n'abikola kubanga enjoys a level of impunity. Ayina ensonga lwaki takusobola kukwatibwa kuggalirwa, ayina ensonga lwaki tasobola kutwalibwa mu court martial. Ekisooka kubanga kitaawe yatudde mu ntebe. Ekyokubiri kubanga byayogera byonna ayogerera kitaawe. Singo baddo jukira ekyatwaza tumukunde mu court martial, ekyatwaza tinyefunza mu court martial, ekyatwaza Dr. Besigye mu court martial, kwe kubeera nga bagambibwa nti beenyigira mu by'obufuzi nga kimenya amateeka. Kimenya amateeka. Ono agambye ekisooka abadde agamba ebbanga lyonna ajja kwesimbawo era ajja kuwangula. Ajja kwesimbawo ajja kuwangula era ajja tulagako. Kati agee nedda, I have endorsed. Kati mbulida kati koporo chechi mugano kubako kandi kwa endosinga. Na kuungana kuungati echivina change cha Pieru I muwagiri. Pieru yu. Pieru yu bebagwa Pieru. Bebagwa vigezo ya pisa vene. Aa. Si mbade manji Pieru I. Kakati. Na gamba na wagizi bange mwena mbade mpagira. Fena tugende tulondo mkandi. Yeah. Statement ya byabufuzi. Ya byabufuzi. Ekimenya amateeka. Ate yawula yawula. Ekimenya amateeka. Niyi, I mean, yandibadde yasobola okusibwa olw'ensonga endala nyingi nnyo. Niyi, tasobola okusibwa ensonga si ndala. Gwenga. Kubanga bombi nekitaye bamenyi b'amateeka. Gwenga muna byabufuzi, ayina ekibiina kye kya NUP, ayina omukulembeze wa Robert Kyagulanyi Ssentamu, gwe muteekateeka era ajje mu 2026. Kati owulira otya statement yeyo ng'efulumye nti teri civilian. Agenda kuddamu kufuga gwanga lino Uganda nga CDF statement ya jogera. Mpulira bubi. Sikubulira bubi nti olw'okuba kyayogedde kya mazima era kijja kuba. Abantu beerabirira ddala nti byonna omutonzi waffe yasalawo. Beerabira nti ow'amagye alowooza naye Katonda yassa mu nkola. Ate Katonda yateekateeka. Kaakati bw'abanga yawadde endowooza ye. Naddala gye ndowooza nti ya butamanya. Nange kampe eyange.